olugendero omukwano lutandi Kampala era buli wobera n'okukkiriza buli kimu kisoboka bwatyo Luele Ronald ne Gloria Tamale Luele we bakikoze ne beekuba empeta ku St Augustine Church e Makerere ate lwaki nedda bano nno ababiri basooka ne bagenda ne banjula ne tugenda e Masaka ebintu ne tubirya ne tukikkiriza ate munnaye omwami we yakomyewo n'agamba bannange mmaze omwaka mulamba nga kibeibi kyange sikiraba lwaki ate nedda nakikuba empeta n'agamba munnaye nalongo wange gw'asinga tutandika n'obutandisi eno ye Saturday Edition emikolo n'embaga. Ebirayiro we katuuka buli omu kyaba ayagala aba ayagala amanyi bannaye sweetheart wange agenda kuŋŋamba kye ate munaye nno bino tebabiwandiika nti nno kikwate nti n'ojagamba I do ate simanya biki nedda osobola okujja naawe n'ogamba nze nga kato nze nga Gloria ze zino vows zange ninagamba omwami wange nti I will love you until you know n'ogatako ebibyo sikyateeka nti nno biri baabiwandiika kirina kwogera bino n'olwekyo bano bo baasazeewo ne bawandiika ebigambo byabwe biki bye bawulira ku mutima buli omu n'akigamba munne abazadde abaana bamu mukkiriza abaana bamu okufumbiriganwa Yeah.
Sunday morning. And tomorrow, we are going to have a meeting with your money. Carry on, I came in a Barcelona. Kumpeta. Oweda Gloria agamba banange. Bakuzinoze bajasimanya owasimanya waneda. Ye katoya agambye kangende China. Enamuna eje chamutwala kunonya mpeta ya Gloria. Ero rajumtade kobweti. Oweda sparkling. Ngapo ojira. Muna ibulio mwabira ne chiloto che. Gloria ya tugamba na agama. Nti mwabuludera kato. Njagali chintu chumu. Njagali mpeta itagena kufedinga. Ni wena vila njitade mwazi. Thank you.
tuumule mukatano ate oluvannyuma tukomewo.